Oli live ku Part 1 Extra tusitule kula ne Brian Kista mu program The Spotlight jawe nsua munaye lero nina gwembalete de teri muntu mulala bawita Nakanwaji Winnie muloza yani ye Winnie Nwagi muyimbi ono muyimbi wa Swans Avenue munaye nga bulijjo bwako lifujjo lye limurude nga mulaba akola obuchi narumba nga bafani zikupostinga omwogeddeko n'okomentinga najja nakulumba lero ezalawo lye alikutte n'akwate motoka n'agenda ku Internal Affairs wabulange ateberezwa nti ensonga ebadde muntu teyagenze ku renewinga passport ye olutuuse wali enyambala gy'ayambadde yeerabidde nti leero lwa mmande ate ng'alina byambala ku Friday ng'agenda ng'eri mabala g'ekololo obugoloobi oba ugweyo gy'abeera atambulira ne gurupu ze n'abamukkiririzaamu leero agenze ku Internal Affairs waliwo abakyala bambala ebiddugavu ba nonoses bw'atuuseewo n'ezzaalawo lye nga bamubuuza madamu we ayo going obuze tukulagire gy'obadde olaga obuze wano n'agamba nzize wano bamubuuza weya n'aga nze wano ku Internal Affairs nga bw'omanyi nti yabeera alowooza nti buli serebu asobola okukola kyonna kina kyayagala kumbe waliwo abantu abatambulira ku principles zaabwe waliwo ebifo ebimu by'osanga dress code gy'oyambadde tekkirizibwayo ne bw'aba ninga bola ku gavana ne bw'oba nga gwe asinga obugaga mu Uganda n'ogira mu sandals tebakukola ki tebakukkiriza kati mwana muwala ono ye agenze ku Internal Affairs ng'ayambadde engoye ze ataazize zoyinza okugamba abadde aze costume ze ezo eza show olutuusa wali omukyala n'amugamba nyabo tojja kukkiriza wakola ki vo wano ogenda n'agamba nze bitebinkola ki temubiŋŋamba n'atabuka nga bw'omanyi buli muntu yenanga omusaze mu ofiisi ye ne bw'oba omusinga amaanyi abalina okulagalanka era omukyala ayambadde ebya black ayambadde ebya black ebya counterterrorism kibakoze bamututeka guddeyo bamuwogania ng'omubbi w'enkoko era akomekereza alinnya emotoka yakoze eki agenze so abayimbi njagala muyige ennyambala gy'oyambala ng'ogenda ku shows okupafoominga mu mabaala wawawa si ennyambala gy'olina okwambala ng'ogenda ku buko oba ku vidiyo omwana obawa zino offices zisinga balina amateeka agaabwe so kati kubolega ezzaalawo lyo ku muntu naye akulaga amaanyi ge mu kifo kye kyakolerawo so byebyo ebigudde ku mwana muwala Nakanwaji Winnie